kubanga ye yasabira omukolo kastawo obujulizi obujulizi obusembayo bwabadde bwani bwa pasta Kayiwa katika Kayiwa integrity ye ebanga lyakoledde chachi naba mutwala anti professor bayidawe kati integrity ye yagitadde kuchi kukatale kati akatale ko kategedde integrity ye naye gase kusirwaza abantu anti chegambye anti abantu bade balinda Kayiwa wayogera anaso kuchitibwa ache omanyi bagamati kakalamu kuchitibwa ache ana ayogera chikatulabe kakalamu naga anti agosima zo yo acid nandoga yi tutegedde kati abategedde professor Kayiwa bamukoze chi bamutegedde okitegeera where you want no balance abantu omunene mtu wa omuntu owamanya akwata nugo ina no ba bwavu bakayiwa manyi kabaka bujingo seti akwogeza chayagala yogera kino yesi mataina manyi na buyinza bu debate nga kulimba lwa Bobi Wine kubata ina muchigambo nechi chategera aye chiri mu Luganda ne mu Luzungu ayite kokwanga ina byategera ati laba yo lwaki taina chategera nti Bobi Wine asobodde okubeera ku mulembe gwa President Museveni n'afuuka ekyo. Yes. Yesima awagira nnyo President Museveni yalimu okufuuka wadde ka kwota aka Bobi Wine. Who is a fool of that two? Tutuula ku ntebe z'abasajja bennyini naye bambaga deti bakomyewo Uganda balabe ku ngudo tebeerabira okubamu ne sente ku bypass tusasula busasuzi. Bwe batandaba nnyo mu ngudo z'ekyebando wansi mba nayise waggulu. Drone enyumira nnyo. Ogera iseo ne baga batandika mu. Batambulira mu chinja kati wenyu wobo oli ku bodo zunga zunga drone tuli mu tinted tuze no kukona de. Sija musaba ya kave Sweden. Yes. Be babereo bali bulungi ne bintu yokunda banga bali mu t-shirt t-shirt bambale bulungi sati zebe. Tonda bakakala. Baba. Tonda ba. Ne najja mu t-shirt t-shirt bu kofira kofira simanya yagala kuogera ne ichuli please. Please. Kali, olikumu kutugwa Uganda vyogere, yonajyo sinzi lukupa tengu. Tulama kubize subscribing, sharing, commenting, asa kono kuminso kutugwa Uganda vyogere. Tuga mantuina emu bulimbele kwa analisi siga tila kunso wakubu muri anso. Asa kono kuwe mboze sali za bulijo. Nzeka kalamu de answer na atari kukamera. Nyongere kupa tenga kujukiza tuina club 791. Edisaidi zebu sika. Tuga inamu New Year Eve. Sima nyinso wangalacho siga lide mavega. Nota saa kupa tengo gano chakarako. Mimuku bife vya sigale busika ngoli molide osero kwate ogano digida no nyumirwa embya neso kwate ngetambula bulungi tulina omukulu amanyidwa nga Delta King official muyimbi muto alwana kuyitawo nakayimbi bakaita service video ya fulumye geno mlonje ko ku Spotify MP3 jaja mlonje ko ku YouTube amanya akoesa Delta King official Facebook Twitter na buliwamu geno so kwate ngo mukwasa ganyampula mpula te wanyizibwa alusa nesukali ninaka moga ayagala kwate nga kujjanja amungeri emobe endala enambe ejja kuwa wansi wa screen ejja kwate ngo jifuna bulungi nnyo mkama wange kwanza omukolo gwa pasta bujingo tuwagugenda ku nali muyite naye nali ne amakoti baloya ne sitagenda wali oyitidwa mu ngeri ki ya kukwerekera ko kumugenyi wali oyitidwa ku mukolo gwa kwanjula anti kati bicha tusubedde gwa kwanjula abo bagamba bali bagenze kukyala ku bukyazi wa ezo semantics za baloya wakati tedi ayagala kulemesa buki mufumbo bulemesa ne mabirizi na gamba ajalopo musango afune kati kuluna ina bujingo mutano ba kuluna wangu de era mabirizi munonya senta ida tayina utafuna basi mabirizi munonya yakute bujinge mbadia guys yaisewa nanya bo yaisewa tu kusitegira na mulo kusagira sagira mabirizi aita mulo ata sagiriza achi mabirizi ali okusoma lulo abantu banyirwa kwafa de tumanyi mateka oyinza okubeera Uganda nga toyina mulimu ngo okiringa mu California bantu bagagawala ku kusuwinga kati ebintu bingi gy'abantu bye bamenya amateeka nga just gobera looya noga awo okitegeera kati mabirizi bwato waakola ki waali kati yakutte bujingo embadi abe ba mukitegeera nalabyeko ku pasta bujingo akamu ku katambi ke yalaze nga ganti bali bagenda yali age bwaliwo omukolo
wa Susan Makula. Niba muyita agende yetabe ku Thanksgiving yali. Nenda bakone ku pastor Kayiwa Professor Mulamba. Ngana yaga manti yali agenze kusabira. Ati yasabira. Olwali olwo ne baba we basala wawe bigoye byo muna yamba. Ati katolo eyo law firm mabiriza akozechi bamumazi. Kubanga yasabira omukolo kastawo obujulizi. Obujulizi obusembayo bwabadde bwani bwa pastor Kayiwa katika yiwa integrity ye ebanga lyakoledde church naba mutwala anti professor bayirawe kati integrity ye yagitadde kuki kukatale kati akatale ko kategedde integrity ye naye gase kusirwaza abantu anti chegambye anti abantu bade balinda Kayiwa gwayogera anaso kuchitibwa ache mwenye bagamanti kakalamu kuchitibwa ache ana ayogera chikatulabe kakalamu na ganti agosima zoyo acid na ndoga yii tutegedde kata bategedde professor Kayiwa bamukoze echi bamutegedde okitegera we you want no balance abantu omunene mtu wa omuntu owamanya akwata nugo yinano ba bwavu bakayiwa manyi kabaka bujingo sente akuogeza chayagala yogera kino yamuyama bibi nena ya bibi teringa majina to dirusingo mulundi ogumu gumu katika iwata ataba twachaba gamba chi wabanga ko ogugwe mukuru yakuyise chi kusaba kusaba Thanksgiving namu walengo iwalengo ezali address code ina garantia kwata zino ndio muni wamusimbula ndio muni wamwachi pamwa denti yamala yamala ngamba oh god chino si chilabanga anyway sepa mukamanga president wa blogger ba Uganda edimeza yatuse na atandikira okwogera kimu kino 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 ne mga lwaki tolinze ku president nakuru kusulwogera mu Uganda boga by some president ayogera nagamba kusibye emirundi esatu akalebule nagamba yagenda kuogera paka bwayagala bumugamba nnyo mutochafuguma ne mga ayogera tochafuguma mbiye kasaya tuse mu Uganda muno omanyika ti tankubulire ke kintu kiri kimu kakalamu obera mu industry yawa ne amaulire waliwo byotachainza getting excited about yes kakati bameza ya bakatuka badduka uli waulide omuzinda losimanyi kamera nze nebi timu yendi mu bameza ya bayino tegera one ndi muntu president omulonde ngokunzi jako inagenda mateeka two nino ofisi siri wa kusanga sanga simanyi mukayembe si kitegera three nze abantu gwe bamanyi abo bameza ya batwali waleru gazi tali muntu wali mtu wamumanyi kitufu bali ya social media tebamayi social media ya njawulo nnyo ku mainstream kati bategere kategori bwendi era nti mezayo okufuna yo ku milestone aina kola yo interview nanga wendi ndoza bonna bali yo banno ya yangamye kutwale wale ne kaya mtu wano banno nyakayali landali kayali bizeje yagenze yagenze banne nabalabi oba bamugaje omuntu wechitirani naye ati dekalao choze ni peki namulabe ni kabali ta agenda leta nabagenda atenga cho yanja anagenda kino de abiri mwenda ya satu mulumu yiwayingiza mulumu but wali tabuli na kumeka otuka ewe landani si just one night nekati amanyi empewo mu jacket ya asigale kaye sigala sigala asigale naye nga abo bebe neno zabaizo kwa government yebayi mukutye mu abo bebe abo bebe abo ba mezaya mezaya inokiriza ebintu nabiteka ku level ndala kwa bimanyide sikwe bikola chi sikwe biri no zera ne maye ina mateka gwa wanga bayingira wano kwa ne kati... yatu senga atadi kirawo era mba mu baani rule naye bajja tegera nti they are out of scope zingenda chankwanzi kati ku retreat ntwala ba blog mugenda yes mukwate ku mundo namu yes tugenda muri tweet omanchankwanzo ru you are initiated ku machane kula bango kubye etai kati bibentu bitwogera ko transformation ya ministry namba base to the categories ba blogger chikumi ne ba top blogger nabo baje tugende for mitigation nge walaba uma yes ne ba superstar kati kitegeza ate nkoze nyo okubera nga blogger ali recognized tili amanyimeza yo ministry takulimba tawali ministry jaiza kukonko nako ne bagula bagula oti
akube suti yese buko meza ya gabati ndo bankutte mirundi ebiri yes bakwata mpologoma meza yatainza kola video security forces nezenyenya fetu kola nezenyenya le government yonna nekola chi kati agamanyi ganja ulomeza yatagayina kayeta gayina twali agayina nze ngayina nyiza no jikola lere nensine dabu nekola chi nechukuka weti basi baga internet neva kuyi neva nkwata nembale merera nga omanyi ichuli encha abane yimirira nina manyi ochulira beiro mba mfuna ba lawyer nina machi manyi atemeza ya wodda yo mwaulirewo convict convicted person yes. I've never been convicted ku chindu chonna ochitegera yes. Ate remanded tebansi banga konti ntiwa genda oli kulimandi udwezi. Banke gaddewo tuja oino kukuta bae. Nchani bakulimandi. That's why I spend 1 day or 2. Yes. Ejo chite geza. Sili msiwe. Ngaza weekend ya. Ejo process ya state. Katukutoja kujimi ya ulozenti. Nzitiva nkwata angako. Tatuo gamba tiva nkwata angako. Atobo uli mudongo. Babesi je Lukwago Katikiro Bobby kagamba bamanyi be bakola chi baba te bakwata nkato lya ochali mukene okategedde nkategedde be tutula kuntebeza abasajja be nyini naye bambaga date bakomyewe Uganda balabe ku ngodo tebera bila okuba mune sente ku bypass tusasula busasuzi batandika mu batanda banyo mu ngodo zechebando wasimba naise waguru drone enyumira nyo. Ngera iseone waga batandika mu. Batambulira mu chinja kati obanyu obo oli ku bodo zunga zunga drone tuli mu tinted tuzo nokukona de. Sige musama ya ka Sweden. Yes. Be babereo bali bulungi ne bintu yokunda banga bali mu t-shirt t-shirt bambale bulungi sati zebe. Tonda bakakalama. Allaba. Eh? Tonda ba. Ee ne najja mu t-shirt t-shirt bu kofira kofira simanya yagala kuogera ne ichuli please. Please. Sawa mkama wange ndoza officially twalabye replacement ya Shiba. Eh. Omama atandise apiga kuba. Eh. Kamu menye omu factors. Ide kale katata. Pola mpola. Ate nkulimbye. Sort. Odawa. Sort. Aliko watu gamba. Sort. S W O T. Ketugenda ko. Strength. Shiba ina amanyi. Ba follow abanji. Ayimbi de banga. Yakola company aina za company meka satu. People's favorite right now is strength. Strength, yes. Mchitegela, au Shiba akasinga chi? Strength. But, nako, kaina strength. One, kato. Generation yento nyingi. Kaina manage we tabu. Kaima. Katu demu dobozi yari ya njini. Kamu gambia dala wano setu kamuko. Ochitegede? Strength. Ya lag. Katitu genze kuchi ku weakness. Hey. Weakness. Weakness. Jekaina. Nti kachara vika tinale. Kampi. Kato. Ochitegede tinale. Na yete wera vila katiba tinale artisti wevaliba kofi ya kajama ika chozeni beki. Kali tinale ne kalibulunji. Ochitegera tekana manyika nyo ochitegera kachabula mu brushing ochitegera no kugaminga app mu swaga ni connection zi choka zo weakness weakness twakatambula ko SW Shiba weakness ke byakola biweddeyo atacha asta machi tiwali anate kama guru mutwe ya sitamyo kuzimba wano kujanza wa bantu abakulu ne yebamba ati ye runa kulu ya komi byawedde kanyo kanyo ku ya sitamyo byawedde te chali chipya cho sitama era kuba kulega mu kabina woti kuba kuwegalagala mu byagwedde aha ebyo kuyimba te wachali chipya awadi zaganye zili international zaganye awangu dezi no galaxy dirudo awadi ezo zo nasweti ni zawadi tewaliwo afirima tewaliwo BET atenga Jeff ayagala genda ko BET weakness tacha inza kuyimbira bana ba S4 Rivers pate tamanyiwe bayimba nayo Allah bali kwa mapiano ate yali kuzino nyimba andala katikalika pinki ke kasobolo yimba S4 Rivers pate
Tunye kamino ni samu gamba. Kamino, kamino ni mkwemino ni atano gendo invest for reverse party. Ngalabo mtiyo bodi. Na nyumila habi manyi. Nyimba cheza gendo vayi. Bila kabe bebe. Forever. Ah, kutide. Nizi nyimba za watu watanise koli mago. Kutide forever. Na, Nurunji kumiaka jafu. Si kumiaka javali. Yes, abatuma. Magala bali yama kawi. Bali bali kubintu vya wabichi. Bila lankura gram dimension. So kaneshiba ina weakness. Yes. Obute wa banama ulire. Kuhuzanti watuka. Okumanyira. Katewe na wichi. Weakness. Obute wa banama ulire. Okumanyira. Opportunities. Kujo piti rivao. Tugenze kwa opportunities. Aina, jagaba padezi, wichi, connection izi. Ye. Nene kama. No kaina nkiza yate abantu bagalala babintu bipya bali mukugamba kana yakagadde kochi aha chiche kaleta ate kaimba gugendo ule ka tudde mu nyimba za queen kama bachiita we yongere ko wano katuyiteo bayita katuyiteo katukuyite ko njabu kuzi ate kana atakate opportunities kati ezo nachi opportunities, yes. Jeff, na ya ina connections. Music ya mumanyi. Nere Jeff, nere tasituka. Tasituka gena kumidi yao, sinti kubalu nori hii. Na ya anti ya ina. Mbanga denari ya kwede kwede simula bala. Anti kodine, ya ina chaini. Ya ina chaini ye. Kole echo. Ta connecting, ana presenter, connecting ana music directors. Ya ane chaini, ya jitambuza. Ok. Hakati. Opportunities is hizo. Nako kaina manager, kato SWO. Katuli mustiret. Yes. Hey, tuutu saa kuti. Hey. Short. Hey. Stiret. Haukadi yesiba. Hakadi. Atakati ya waaizo yomba nako. Kagambila oze siyomba na wantuba kuru. Omaina gambo kuru towe siwaga kubuto. Anytime okadiwa. Kati akachiba geza yombe nako. Kaka sija kuda mama oli mukazi mukuru. Na abantu benyi bagamba lwachi lwachi toyagaliza bana bato. Ngo wali omuto waluwe ya kuyombesa kitegeza bakubala mbakuru. Hey. Ee threat. Tukuwagiddeke banga. Ah tukuwagiddeke banga. Itayimu tulete kumuchi. Sengeza ya strategy omukuru jage no tambu. Enziyo na kwe tambu lido inofuna SWOT analysis kubichi. Kubintu. Katijefu atunude chichicha chencha inzofuna mshibe chidala. Seta azifunyi. Hey. Niyate ya, ya gale indala. Ah, ten seta ambulila mu balance sheet. You credit or you debit. Kasito tukanga ukrediti inga ukrediti inga chintu uchikolachi. Uchivako. You must debit as, you must credit as you debit. Ukategedi? Ukategedi. Ah, hakate ka pink nekajia, kalidirayebo. Kacha ya gala just chitanda na butala na bande bako kunywa kusanyo square snapping simu mpya unabada su set demand attention ya jija ku music za da ku body goals kuba obera satu mwe biri obudda ina bute kama kunyweza mishinde bisambi bileme kuyinika aloza ku mwana akoyo okwesi bakubaba la buli watambula atambula no bwana obuto buli musange linga training ewe uma ayagala nya abana tekeza oyagala abana naye ateto ina muchi mwana you are pretending kati akoyo pretending echo kubiri ayagala oba no musajja aina sente kati ayagala we no musajja of his choice akoyo bibye bali bali information gwe bampo wembu aina yo ebusabaleyo mbuzi wattaka mumanyi nawe shiba aina mataka kati manji mu busabala abadaka gulanga Jeff tamanyi. Buloka ya mataka akola chi. Katu wongo ina sente nga shiba zaina. Nga we ita queen kama. Katu wongo ina kufuna yo king kama. Toje sigala kubya na che wombe kede. Ulide. Kati ya umisote analysis. Ngoli businessman ngolabye ku pinki. Oino pinking ayo ma. Shibo gambira o itawano. Ogendo sange bano basindi. Bali life goals bazimazeyo. Baku mechisawe. Bazade. Bako zembaga. Ah. Na wadi bajitute. Genda sindi ya kuhigilize gejo wangu levi ya vitu. Wanovao. Omwako omuja sebo kutuwa agaliza kuhigilize. Omwako omuja kuhigilize vyogere nguva agaliza. Njagala nyo mwekume. Simwe msoso kumalako omwaka. Omanyimu ino ujanja ni mvumuwe motoka. Nota mira, nochimawa no, nota mira. Omaya ina katuko yoke daka. Sesalo na kumembele angavuge motoka. Ngadiku jinja no diya wako. Nea kani ni radio, itako wanonga jifuga. Ae, fuga ya radio. Namula vila waka tajia wangala. Yes. Tajia wangala because you are abusing the rights you have to the extreme.
ukole fuji litita agisa kati muli yo munyu emyenge sagala ate bandemu kusalamu kanu katambya ati nze yabantu yali tweto welili yali tene mbusalamu butabya have good lawyers money can buy olabandu ayo atubulwa eh naye kugambye nti oyina okuta abusing so many rights mugenda ku mikolo nosanyuko singa na nyini mukolo kibulira yiti yourself sile nokwate binyanja nogata mwemboga nogata kenkoko nojango yiwa supu ku bugoyi we bategese notawanya banno notamira ne bakuteka mu motoka zaabwe nosesemamu buli muntu naye juso kusanga ku mukolo please. Liye chisani, degenda kumukolo ngenjala tekuruma. Notuka kumele wena nootu waka ala maso. Manyanti omukolo sigugo. Tituba ganye sanyuka, nusanyuke responsibly. Oja kwechanga, nekoro kwasa tumulo muofa. Ateka tifetuwa manjila kubia COVID, tuteka mbetense RIP. Natuda ma office inga. Yes, ufudi. Na ye, sagala mwenye mvuge. You drink and drive border borders in a muziku kunya mukubo wazifu. Niya it's just hours. Hours is it chuka. Woba ugenda kusula ngo ine mituare ebidi. Ku new year. Gazo no jabo zirido se gazemu ebidi. Omwako mpia ne wonoba wakola resolution. Oja kubogu yingi dene mituare meka. Ebidi. Ebidi. Niwe ya baba yingi dene mituare ebidi mwemu wangu wakola resolution. Mwaka kuna yagala zime nyuma. Yagala kule. Toyogera kitu chonde chikwatagala zino resolution. Sababu sababu. Ngoi kidena mtu ale hivi. Oli mulamu ye tinaya ina resolution. Yagala hiyo na meka. Yagala hiyo na meko mwaka. Enda naliso mane mukwano kange campus wa mita primo mugaga wa mchibugo. Primo tabono echala wa prison. I guy mukwano kwanga ina company ya solar. Kakati nga ina apartment ya Karungi nga vude London kati we nagenda yeo we tunyume na olina agamba nti good night nagamba good night zaffe abasula mu buliri ne gwenje oyalayala we ntu nogwako singo wa good night fa abasula mu buliri naye sewa kaline kamera kacha kabaka ko naye awo naga tegeza nze na tuzo ndo wa pulimo ne za auto eh ka good night sana pulimo no sala wakolele no mulamu wo ke mulamu bela kukawe ono ya mukawa bantu ba sura bulungi kale tunalaba ganetia nina si wa good night kwa kati wali good night ja gena tunalaba ganetia ka mukende kana na kuyani ebintu tuyenda bimunyiga bisigo kati katanga asibi good night za abantu abapira omukaga ezigonda yes sir good night kwango genda ku good night naye buli losudde busula simanyo tadewe gatagate bigoye we weekend nawo mtu agamba good night no offense mukama katonda tuyambe tubene ebirunjo mwako ogujja amina twagale family zaffe abaana abato amina tuyambe kubaana bonna bafunye embuto mu COVID okusinga bogerera twagala abantu abalina obulwadde bwa sirimu nga abantu abalala mujewo stigma kubanga sirimu nabo bulwadde ng'ebirala government eyongere ku byobulamu mu ggwanga n'okuwangera ku mbeera y'abasawo tukyagala kibeewo okuteggwanga mu 7 kiri paramount joli scientists temuteeka olugezi gezi mu meeting gye mugenda okwogera ne mu 7 sirimu amazewa ne myaka 3 temina kye mwali muyiyiza ne mu COVID mwefudde timwe muleeta amagezi gonna tubaagala nnyo naye mu gye mugenda otesa ko temugamba mu 7 nti taggulawo musenero ojja tubuulira ebyemmese byonna tubikusonyiye togeza noweeteeka mu meeting ne mu 7 nti scientists baagambye tuggalewo ensi ekyo tubabuulidde openly Kwebaliza dalira nyala kudamu kwebaza. Mwaka 2022 mugumu Katonda akunkumidde. Ate wadde musajja waddala nnyo. Amina. Banna Uganda yogere yomu ku muntu atubadde. Batusibye meza yane tuvaya atera ne tuddamu ne tukuyisa. Mundabika. Naye amugaye tibatu. Naye sema nalaga ayagala ku settinga nali abantu ku commentinga bagamba. Ne akomeza ya Sweden. Sate lige yiseka mata. Zino wata za amazing za katuka neka ti bobo baleta kakala magambe sgo nyini tomuga ati wanagade ko mutule mumugena yi oba wandi funya sati
I was like, Ate kuoloko subalonda abanyuganda abali kasese otipoto lukunjiri ibanda isigiro chetume lugazigwe bawulira sibuli muntu woloko soyo siwa buli muntu abali batakako buli muntu baduka ama abeni ya abeni ya mwe namwe ndaba nayiganda byogere mukama akume